Chimuba na Uganda banange kunsi tewali kikolimo kisinganga kukolagana ne Museveni nga wali ku side y'abantu. Waliwo omuyimbi omu bamuyita Hassan Ndugga gye buvuddeko yayimba oluyimba n'agamba nti nejjusa olunaku lwe nakwata kaguta mu ngalo by'ebizibu bino ebingi byentuddemu lunaku lwe nakwata kaguta mu ngalo y'entandikwa yange ey'okubonaabona. Buli muntu lw'owesembereza Museveni oyinza okulowooza nti weesembereza mukisa naye nga Museveni ky'ekisiraano ekisinga kiddamu. Buli muntu lw'owesembereza Museveni oyinza okulowooza nti weesembereza mukisa naye nga ky'ekisiraano ekisinga. Nabagamba nti si buli kimasaamasa gy'abeera golodi, si buli kizimbye gy'aba bbeere waliyonka ebizimba. Ekimasamasa bonna okibamirako waalikwata akayinja k'omusota ne gukubojja. Yoweri Kaguta Museveni abawanikira atya obusente ne muyayana ne muggwamu ne mulabanga opportunity. Eyo si opportunity, ekyo kisiraani. Nabagamba nti bw'ogerageranya geyena n'ejjana oba eggulu, bw'oba waakatuuka oyinza okulowooza nti geyena ye wasinga kubanga bagitimba bbula, ogenda okutuukayo ng'omugga oguli eri. Kakati ne NRM eringanga geyena wano kungulu bagitimbye bbula batyo, oba Museveni alinga geyena wano kungulu mutimbe bbula, bwakumwenyeza bwakuwanikira ebirungi ogamba ngenda kulyanzi kute, ogamba ngenda kweyagala, naye omala kuyingirayo n'olyoka omanya kye watomera. Kakati Yoweri Kaguta Museveni ebyobugagga byagaba biringa bya sitaani, abikuwa mu bungi bw'oba ow'amabbabbanyi, bw'oba ow'amaddu, n'ogamba leero luno bannange mmaze, naye omala kubiteeka mu lubuto n'olyoka owulira olubuto bwe lukugulumba nkiddamu. Yoweri Kaguta Museveni kisiraane mmwe kye muyita omukisa. Gwe tunuulira abantu abaali ab'ensonga abakolako n'abantu okusooka, ng'abantu abo baali nga bansonga. Abantu abakola ne Museveni kati nga olwaleero babafuusa kisekerero, abantu abo baali ba nsonga. Naye okuva lw'obeegatta ku nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni, Mukama Katonda yabaggyako okwagala kwe. Ewaali omukwano yasikizaawo obukyayi, ewaali essanyu n'okwanirizibwa yasikizibwawo okuswala n'okuvumibwa. Tunuulira kankuwa ekyokulabirako ky'omusajja mukulu Frank Gashumba. Franka Shumba yatuulanga ku TV oba ku radio oba kazindalo wonna waafunidde platform eyisawo obubaka bwe, nga buli kyayogera owulira ayogera nsonga. Naye okuva lw'eyegatta ku NRM, Mukama Katonda yaseeteza obwongo bwe kakati buli ku 0%. Obwongo bwa Franka Shumba okuva lw'eyegatta ku pati ya NRM, Mukama yabuseeteza kakati buli mu 0%. Bw'ogenda mu NRM sometimes ebeekuguze lw'amagezi g'olinole mejjita wanyo ogende ogyongereko. Naye Mukama Katonda ayina enkola gye yakola, yagamba nti mmwe nabawa ssente nnyingi nnyo naye nabamma obwongo. Tewali ali mu NRM ayina kuba na bwongo. Oyo gwe bazaaliddemu abeerira ddala mu siru paka lwalifa, ate n'oyo ajeegasseeko oluvannyuma afuukira ddala omusiru n'akakonga akatono k'abadde nako oba amangi g'abadde nako, Mukama n'agaseeteza kakati buli lw'olaba Franka Shumba ku TV abeera mu bino. Bagamba mufune endagamuntu, bagamba bikwasa kyagulanyi, bagamba yagipula National Anthem buli waalaga takyalina byakwogera. N'oyo Norbert Mao ng'akyali ku opposition oba ng'akyatulaga nti opposition yayogeranga ensonga na ttaanya. Ekyasinganga okunsanyusa yakozesanga Oluganda olungi mu kugereesa, ng'era mugerezi nnyo ng'akozesa olulimi Oluganda, y'omu kubateeka n'ekikolimo ku bantu abakolagana ne Museveni n'atamanya nti baabwe naye yeekolimiddemu, kubanga olwaleero ky'ekikolimo ekimulondoola. Okuva lwe yayingira NRM yafuuka omusiru emponga byoya, yafuuka omuntu abundabunda mu ntegeera. Obwongo bwe tebutudde bwafuuka obubundabunda bwafuuka obukyazi, naye ng'ebyo byonna bireetebwawo lwa kwagala bintu. Omulyo gw'ebyenfuna gumazeemu abasajja abaali ab'ensa ekitiibwa kakati n'olwaleero ne bakwata akazindaalo boogere, tubawuliranga abasesemu oba ng'abaddukana. Norbert Mao
yali musajja wa kitiibwa nnyo naye yakwata dipi mukolokolo n'agitunza Museveni nga n'ekitaawe kwe yagisikira akyaliwo. Sisinkana omwana yekka mu byafaayo by'ensi atunda ettaka lya kitaawe n'ekijja n'akitundiramu nga n'ekitaawe akyaliwo. Ate kitaawe bw'afa n'agamba nnyo nti ndabye ne taata wange songa ne ku pressure ezimu kuzaamutta y'omu ku bazivunaanyizibwako y'omu ku bavunaanyizibwa ku nfa ya kitaawe olw'ensonga yakwata ebibye byonna n'abitunda nga kitaawe akyali mulamu oba akyali mulwadde ku ndiri. Pressure bwe yawulira nti omwana atunze ekibanja okuli ebijja by'abajjajja be ne zimukuba n'afa kakati olwali afudde naye nno Batimawa akulaga nti bannange tulumiddwa nnyo bannange n'omulambo seba abadde ayagala kugwefuga ku ssaawa esembayo. Nobatimawu yemu emu ku nsonga lwaki musajja mukulu afudde kubanga watunda ekibanja kye ng'akyali mulamu. Naye ekisinga okwewuunyisa buli lw'okolagana Yoweri Kaguta Museveni ensi tekuboola. Bo wennyini weeboola ng'abantu tebannakuboola. Bw'obadde okimanyi nti buli muntu akolagana ne Yoweri Kaguta Museveni ye yennyini akimanya nti kyakola si kituufu era kikyamu. Ye yennyini atandika okweyaisolatinga mu bantu ne yeggyamu n'alaba nga tasaanidde kubaamu. Nga bw'onekeera ku makya n'owemmula ekigambo ekinene ng'oli mu maaso g'abakalidinaali oba basheeki. Ogenda okulaba buli omu akutunuulidde ne baba tebakugambye kigambo otandika okwebawala bwala wekka ne weeswala. Kakati ne Nobert Mao yatandika okweswala yekka na yekka yatandika okweswala yekka yekka. Ky'ova olaba n'ewakuŋŋaanira abantu takyasobola kubeera. Ogwo obadde okimanyi nti oyo bulijjo agamba nti ye pulezidenti wa DP taziise kitaawe bwe yasikira mu Democratic Party. Okimanyi nti weeteeka wekka mu karantiini oluvannyuma lw'okukolagana n'ennakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Weeteeka wekka mu karantiini. Kakati n'omukulu Nobert Mao yeetadde yekka mu karantiini. Yeetadde yekka mu lockdown. Takyasobola kutuula wali bantu lwa nsonga. Naye akiraba nga tabajjaamu abantu abo yabaliiramu ddala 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 olukwe. Era y'ensonga lwaki talabise mukuziika ye gw'ayita kitaawe oba gwe yasikira mu by'obufuzi talabiseeyo. Kakati omuntu yenna kasita okolagana ne Museveni oba weetaddeko ekikolimo ky'okweggya mu bantu nga tebannakuboola gwe wennyini otandika okweboola wekka ng'era omuntu wanaaleeta kazambi mu mmere.